mukazi nfudde mama nse. Rachel! Wanje mama. Rachel, we keep it no. Rachel magala okumuzako emirembe. Rachel omusali w'omukazi we yabuze bwa wiiki bbiri. Like this low. Mama Rachel omusali bwonna butopye. Mama ya mchawe yabadde agenze mu fumbi. Yunene haya ngoma tokkiriza mukyala yingira mu kyungu ky'abaana. Omumanyi mukyala n'omugamba toyingira awaguka bwako. Ogenda kero togambe Priscilla tumungu gwaweddewo nga akagunju. Nabakulinda payina bwomulese mazzi avunze. Mama Kye munjagaza. mukyala yaye mama. Mukyala yebiki n'akakuba olwirwa akambe. Gwali mwana muto tasobola kuziyiza mukyala kuyingira wano. Mama manyi mukyala omugamba toyingira. Nja kukuba. Rachel. Damina mugamba nti laba bwobo bwonna bubisi bwobo bukwateko obuliri laba oba tubutaka musana kasiru kabiri kwasaanira mu bunyo bw'omukazi Rachel lwaki mumalako emirembe naye omuntu yakafuna ku mirembe abwa Nedayo mukyala. Nakulagala ennyanya mazzi wabivunda laba. Edda mama ennyanya lazima mutyaba yaze ng'ajja mufumbi okukima. Nze gw'ogenda okuvumisa si mutyaba. Edda mama watukuteeka mu musana. Mbwagala nga bukalu. Ebya mutyaba byo sibimanyi. Esi yenze. Nantabulirira yasabala gwa bumba. Mutyaba yetabimanye ebyo mutyaba yayo Wenyabo Rachel Wanchi mama ani yemere musingi Mama yo mutyaba yawadde yafulukutira mu kiyo mutyaba miruni mekangulama mutyaba kayingira mu kiyungu ky'omukazi mama manyi mukyala omugamba kyakuwuliriza okuvuma ovumi n'akulekaawo Rachel singa kutya ku makya Priscilla nayingira ekiyungu kye nga kifaanana bwekiti ogenda munnyonnyola ki Mama nengina kitongoza. Nimwe temukuwa okulira nga bambisaamu amaaso. Tokuwa okulira nga banvuma. Bwekumakya bwakula newakubiriza nolongoosa ekiyungu ovaako ki. Samme kazi n'emmere eri mu sinki amata mwagayiye muli. Lwaki mundeetera ebizibu? Mama oyo mutyaba. Mutyaba ye obunsi alina kuteeka mu mazzi. Mutyaba buli kimu yakyonoonye. Nenda mfuna mutyaba bwe yadde yafulukutira mu kiyungu. Rachel nakugamba emirundi emeka ntisagala mutyaba mu kiyungu kino. Mama mutyaba omumanyi omugamba tokola kino. Mutyaba mumanyi biki? Mutyaba si mwangu ogambagamba gw'otwali ky'oba. Wali mwana muto tosobola kuhandolinga mutyaba. Naye mama omanyi mutyaba. Singa Priscilla akeera ku makya n'asanga ekiyungu ky'ensingi ng'efaana bw'eti. Emmere baba wampe. Mugirye bagibalambira. Mugirye mu sinki. Olye amata ga sinki ya mu sinki. Mama si ye. Lwaki mundeetera ebizibu? Ndengina nabirongoosa. Di, zino saameka. Zino saameka? Sembera wano. Kimidde wano. Ogiraba? Mama oyo Ogiraba? mutyaba. Ogiraba? Obadde luddawo nga biwamu. Mutyaba ekatiisa mbeera nga yafulukutira mu kiyungu. Omuntu yakafuna. Priscilla ayinza tuba kalembereza akatundu. Mwagala zina bisaanyi. Mama, kiki? Lwaki okuza oli muntu mukulu? Nenyani? Lwaki tonenya bw'omulaba njagalawo ekiyungu saake kufulafulume. n'oteekako mukyala era lazima agivula. Mwana ebisumuluzo. Mutyaba mumanyi. Kati mbaleemu. Wano. Oyimiridde? Nene mukyala yabikoze aleetera nze ebizibu amaama okunywa omuliro. Nya. Nkugamba oli eno oli mu kitolotooma. Olwo nkugambye ekyokola ky'amaanyi nnyo.
Nenda mama chwali chenjo. Okuze. Mbali obuli makulu. Mama mchawe yabikoze. Lwaki obeera onenyanza ebisawo? Kagamalire mujana. Olw'okunenyeza nnyo. Bireke nyabireko. Bireke mama bireke. Nenda mama nenda bikoze. Kishikwe nawe. Mama. Soda ali mu fridge. Mweko. Soda kikwogerako. Ali mu fridge. Naye abaana baano kyaka bamunjagaza ki sikitegeera. Nalavunya soda ali mu fridge. Mweko kali kati. Aliwo gye kwogerako. Ozze kusaba oba? Nze kusoma. Ekimanyi no soda asinkire. Ye ng'akendere so wamenyeko dda nga tonnansa. Sinanywako. Ono soda we dali bw'ati. Alina buku? Kati Kyaba eyampa. Enange okukati ngenda ndekera egiraasi erimu n'amazzi g'okunywa. Omunjagaza ati. Amazzi galwana. Mama gaga. Nebatange lwekyo ngenda kukukuba we bunaazibira nga sikkubye gwe zimbi akatwe zimbi obutama nga wefunitira mu kiyungu nga tovaayo. Amanazi. Amata abaana bange be banaafa enjala olw'okubanga mbusinkire. Kuba tutwale ensolo mu fridge. Ate muteekero nga bw'abadde. Ebikola byo nga biri bingi nga bikoze busimu. Wow. Yes, why not? Mutyaba yetabimanye ebyo, mutyaba yayomba, talina mpisa, ne mama we amwewuunya. Bambi mama akola nga muddu ku lw'abaana be. Nantabulirira yasaabala gwa ppumba, mutyaba yetabimanye ebyo, mutyaba yayomba, talina mpisa, ne mama we amwewuunya. Bambi mama akola nga muddu ku lw'abaana be. Nantabulirira yasaabala gwa ppumba, mutyaba yetabimanye ebyo, mutyaba yayomba, talina mpisa, ne mama we amwewuunya. Bambi mama akola nga muddu ku lw'abaana be. Nantabulirira yasaabala gwa ppumba, mutyaba yetabimanye ebyo, mutyaba yayomba, talina mpisa, ne mama we amwewuunya.
Mi amor, I'm coming right now. But if you do the same thing you did last time, if you disappoint me, I'm not forgiving you. Like I said, I lied to my mother last time. She just went out. I'm very much ready and I am coming. But if you give me excuses, I get there and you're not there, I'm not taking anything. I'm not taking any excuse this time round. You disappoint me. Mi amor, I'll not forgive you, I swear. Gwebera olowooze mbu nsaaga. Ate I love you. Nantabulirira, yasabala gwa bbumba, mutyaba ye tabimanye.